utsire binaje msiziro kubera nga temu gobera Fahad Pro UG ko muri nyongero kubera nga temba buzako likinga sharingirako abalala abayite bonabono bagament kakati waliwo HP omukuru atacyasobola okubera nga te atuleterayo atana kubera nga to subscribe notification bell yodikone kojja kubera nga equalatinga buli wana abantu ka update eno ojja kubera nga ofuna ka notification yawo kakati omukuru ayina ekyo kyasobola okubera nga te atutera wano tubera na mawuli nga bugatambula mu ggwanga Uganda atene bwere w'eggwanga yonna kakati watali kumala budde oza kamere gate kutwala buterevu mu nsonga za Baby Gloria oba Gloria omwana yafiira awe Dubai. By the way lwaki muyita Gloria kuba abantu abamu babadde nga bambuza lwaki ono omwana omuyita Baby Gloria munaye wabadde ng'eri Dubai abadde nga yeyita Baby Gloria era nga bw'ogenda wali ku TikTok ye eriko Baby Gloria UG wali Dubai munaye yasobodde okubeera nga ate aziikibwa naye ensonga ze zikyakutte wansi ne waggulu era ng'ebyo byasobodde okubeera nga ate nkufunirayo ebikyasembyeyo maama kiri confirmed maama yalya ssente nze munaye no mbadde mbiwuliranga buwulizi era waliwo omukwano gwange omu enyumirizaako nagamba nti yaweereza maama we ssente okumala emyaka 7 imagine ng'oweereza maama we ssente emyaka 7 n'oleka abavubuka n'oleka abaganda bo n'oleka bbaawo kuba yalinayo n'omwami we yali avaayo naye n'abeera nga ate amwerekereza nayerekereza abaganda yeneyerekeza taata we n'abeera nga akasente akawa maama we. Omanye emyaka 7 ng'oweereza ssente omwana emyaka 7 kigenda okubeera nga ate giggwako n'akola enteekateeka y'okubeera nga ate amaliriza addeyo eka asobole okubeera nga tatuula mu bintu bye ayongere okubeera nga ate atambuza obulamu wamu n'abaana be. Maama yakolimira omwana naye ng'ensonga emukulumiza kumugamba nti maama naatera okubeera nga nkomawo so buli kimubeera nga okiteekateeka nsange nga kiri kiriya. Maama yamukolimira era omwana ono agenda okutuuka okubeera nga ate addayo e Uganda bw'ati wallahi yasanga tewaliwo kintu nakimu kiriwo. Kitegeeza maama yakwatanga ebifaananyi n'amukubira enju z'abantu ez'enjawulo n'amukolera endagaano eziri fake n'amukolera buli kimu ekifaananyi. Maama n'amwekaliza n'amugamba mwana gwe saakusomesa ebbanga lyonna nali mbadde mmaze wano nga ndabirira abaana bo essiri zonna zibadde nga zirabirira mwana wo. So omwana oyo yali depressed nnyo naye nga ebyasembayo okubeera nga tebivaayo kigambibwa mbu maama ate kennyini yeetaba mu kubeera nga ate ayonoona obulamu bw'omwana we. Yagenda n'amutambulirako n'amuyoola ebigere n'abitwala gy'abitutte omwana ono n'agwira ddala eddalo naye ng'abazadde awo omutuusa. So y'ensonga y'emu ku nsonga ya Gloria. Maama wa Gloria abadde yamugaana okubeera nga ate addayo Uganda nga asooka ogumiikirizaamu naye ng'amukubira ebifaananyi ebintu eby'enjawulo kakati ennyumba etuuse wano naye kyabaweddeko okubeera nga tebatuuka eka ng'ekyamazima tewaliiwo wadde akatooyi oba kale katooyi kinene naye wadde akapoloti ka 5x5 nga zonna ssente maama yazirya. So banaye abazadde mwongere okubeera nga ate mweddako sitirira nga nkyali ku nsonga z'e Dubai waliwo ka video ngenda okubeera nga ate nkuterawo awo osobola okubeera nga ate okalaba byonna ebikalimu ogenda kubeera nga ate obiwulira. Comment section ebeera open era nga oyeddemu okubeera nga ate owandiikawo wansi awo bwe kikyowulira kyowandiyagadde okubeera nga ate oyogera ku video eyo. Ate wenabeera nkujjiddeko ensonga ezo nina video zirala nnyingi nnyo mu maaso awo zenyina okubeera nga ate nkuleetera likinga sharingirako abalala ate tutambuliramu ffenna Fahad Pro UG gwe muli kamutemuvaako. Omukyalo ono n'abalala bangi naddala mu nsi z'omubalabu okusingira ddala Dubai wamu n'ensi ya Iraq bali mu kubonaabona tebalina waakusula. Abo abazaalidde ku ddungu basula waweeru n'abaana baabwe bambi bagezezzaako okwagala okudda ewaka biganye. N'olwekyo bw'osanga omuntu bw'ati nga tonaasooka munenya bw'oba olina kamere olina ku mazzi olina ku lugoye oba kumusuzaako ennaku entonotono bambi muyambe. Omukyalo ono gwe mulaba mulwadde nnyo, omwana ye mulwadde nnyo. Omwana muto yandibadde ali mu kuyonka naye omwana tasobola kuyonka olw'ensonga maama we amabeere g'abaaki naye mbu gatandise n'okuvunda bambi talina watandikira n'ekyokulya kibula ayagala kudda waka talina wakutandikira. Awo wensabira abasobola muyambako nadda ewaka musobola otuukira Grace Kelly n'abalaga waali abasobola oba oliawo okusondayo ekintu kyonna oba balina ku ssente ez'okumuwa neera mutuukire Grace Kelly. Nze nabagambye by'okukwata ku ssente zange oba okusonda nakitadde naye ng'eddoboozi wendi. Omusajja ono ntegeddeko lya Joram naye nga Munnayuganda y'ensibuko y'okubonabonako omukyalo ono gwe mulaba asitudde omwana gwe twagala okulaba nti addayo e Uganda naye nga bino ebifaananyi byonna nga bakyali mu 2 n'ebisinga bya 2023 essaawa eno omukyala talina waakusula
ekyokulya talina, omwana mulwadde, omwana tasaana kuyonga ku mabeere ga mukyala kuba omukyala amabeere ge malwaddemu naye bambi. Omwana ono anywa mazzi kuba mukyala tasaana kufuna mata ng'awa mwana ono. Naye ng'ekiruma ali Dubai n'omusajja nnyini mwana naye ali Dubai wabula yamusuulawo. Basajja mwe kwa mwakafaananyi singa ono omwannyoko gwe bayisa we bati. Nze abakyala nsiba abagamba buli mwana gw'ozaala sooka okumanya onaamusobola, abasajja baafuuka kirala. Oyinza okugamba kanneewogoma olw'ebizibu naye ate n'ebyensibuko y'ebizibu byo. Olaba obuliddwa ekyokulya ng'oli omu, olwo waakuzaalamu n'akulekera omwana ogenda kukola otya? Mbasaba mumanye ekyabatwala ku ddungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abooluganda, edda nga tukyali baana bato tulina obuyimba bwe twayimbanga nga twagala okulaga bannaffe abakoze obulungi okusiima kwaffe n'okubawaana n'okubasuusuuta. Mwalimu akayimba akagamba tulina abaana bali caccaca olubabu caccaca. Mukajjukira n'essaawa akayimba ako tukayimbire Waiswa Mufumbiro. Ffenna tugambe nti tulina omwana oli caccaca olubabu caccaca, tulina Waiswa caccaca olubabu caccaca. Oli Waiswa olubabu, Allahu akbar. Atannaba kulaba program yayita n'amwatulira eyaddewo ku Lwokubiri ku Paal FM Luka 10 ku kibanja kya Paal FM ku Facebook. Ogenda olabe program eyo. Bw'ona omala ogiraba ojje tulina meeting z'ekyamaani waayo. Meeting ya kuyimbira Waiswa Mufumbiro buyimba buli bwe twayimbiranga bannaffe bucaccaca olubabu. Omusajja oyo emabegeri nawo tukyabikkirira bannaffe abo era nga tukyabalowoleza okuba nti bajja kwekuba mu mutima bave mu bikolwa ebyekifere babeere beerufu beetonde batereeze ensonga tugende mu maaso ffe nga tulowooza tyoba oliawo byabasobako nga tetunnajja kati nga bwe tuzze nga tugezaako bbalaga nti bane tutambule bwe tuti nga tumanyi bajja kukyuka batambule naffe mu kkuba eggolokofu lye tukola ki lye tubalaga. Oba kitegeera manyi ekkuba eggolokofu kikulu nnyo. Ekkuba eggolokofu kitegeeza kuluŋŋama. Kikola ffe mu Busiraamu bwe tuba tusaala mu surat al-Fatiha waliwo aya wetusabira Katonda nti ihdina sirata al-mustaqima. Katonda waffe tukusaba otuluŋŋami mu kkuba eggolokofu. Kati nawe twalowooza nti oba oli awo bavudde ku ekkubo ery'obubuze baterere ku kkuba eggolokofu ery'okutambulizaako eggwanga lyaffe nga ligenda mu maaso. Bakyali ne beerema naye mu biseera ebyo nga twanaba kuvaayo kukunama nakweyambulira nsi bategeera bwe bafaanana. Omukulu Waiswa Mufumbiro yali ku programu eyo yennyini n'agamba NUP eringa nnyanja. N'agamba ekiri ku nnyanja kiri eki, ennyanja tetereka kintu kifudde. Ebyennyanja bisobola okweyagalira mu mazzi nga biramu nga bwe byagala, naye wekifiira bwe kiti ennyanja teyinza kuganya mulambo okubeera munda mu yo, erina ogukuba n'eguzza waggulu. Amazzi ne gakuba ne gakasuka ebbali w'ennyanja ku lubalama, ensolo ne zirya, ebinyonyi ne birya. Oba kitegeera nagamba NUP nnyanja tetereka kifudde. Naga essaawa eno byemwogerako byonna biriwo biwero. Mpuga we yagambira mbu ayimiriza abafuutu sooja wa ayimiriza enkola ya Kkunga e Masaka. Oba kitegeera naga nti mumulidde essaawa yonna buno omukyala ababunyanja obutono buli kungulu ku mazzi obutengejja ne bwe zinaaba shaaka nga ze zifudde mu nnyanja gye bayita NUP. NUP jazissa kungulu ensi ezirabe nti guli mulambo gwa shaaka. Olwaleero tandika otunule NUP ng'olinga atunudde mu nnyanja byennyanja kigola bakungulu ku mazzi bitengejja. Shaaka zo tannaba kulaba. Olwaleero gwe ampuliriza bw'otunula mu nnyanja gye bayita NUP shaaka tonnaziraba ku mazzi nga zitengejja. Tonnalaba mpuuga bweba NUP yamuwandula dda ali kungulu atengejja bw'ati
embuyaga bwewuuba bwezeeno bweza ku lukalu bwekomyawo bweza ku lukalu ali kungulu Abedi Bwanika ennyanja yamuwandula dda ali bweru ali kungulu ensega ze zigenda okujja ziri omulambo Twaha Kagabo yamuwandula dda simanyi Tebandeke yawandula dda bano bakazi be Bashiri yawandula dda bannanga ate bwe batusasasasira abantu be Kawempe zombi Katonda yazigerera abalonda akazi be Bashiri teyakolayo wadde omwaka ebbanga lino lyonna ekisanja bakimazeeko nga tebalina mukiise ab'e Kawempe bakimazeeko nga tebalina mukiise nga balina ghost afune obufunyi musaala omusaala gufuluma ndikugenze basasudde omukiise w'e Kawempe naye nga taliyo Kawempe ey'okubiri omukiise gyali mulamu naye emyaka ekisanja kyera kugwawo ng'ali ku kitanda teyatulako mu ofiisi kumala mwaka bannaffe abo tubasaasire lwosi bakola nnene ekiyitibwa obubaka bwa paalamenti Kawempe tefunyeemu omu mulwadde omulala tetumanyi kyamutuukako oba kitegeera eto oyo naye muganda waffe kazi we Bashiri Mbazira ennyanja yamuwandula dda kitengejja mbuyaga ewuba bwezeeno bwezeeri oba kitegeera omusajja yannyonnyodde n'ayogera ku meeting y'ababaka abagezezaako okujingajinga ekiwandiiko bateekemu ssente z'abampuga ze beegabira nti zaaliyo mu mateeka paalamenti yaziyisa Katonda ow'ekisa ekingi n'abajja awunza eyabadde awandiika omuwendo gwabo abafuna ssente ab'enjawulo abafuna miliyoni ebira n'awandiika kaana n'awandiika kameka mu kifo ky'ebina era ne baswalira awo ekyokubiri ekinawisa kiri kimu bannayuganda bakomishona abavunaanibwa ogw'obubbi bali bana naye simanyi lwaki buli agaana okusayininga ayogera ku mpuuga ekiwandiiko kye bali mu kusayiningako tekiri mu kujja bwesige mu mpuuga yekka wabula mu bakomishonazi bana kati gwe Sseggona atayagala kusayininga ku lwakugoba mpuuga ku bakomishona sayininga ku lw'abasatu aba NRM mpuuga mugambe nti nze sayininze ku lw'abali abasatu si ku lulwo gwe nga gwe bw'oli kyali wange twasoma ffenna oli obbi simanyi oli twakola ffenna ebyobufuzi nti ye naye toli bw'omu eriyo bali abasatu bwe sisayininga ku lulwo nja kuba nsevize ne bali abalala abameka abasatu abatali bakyali bange naye ensi yonna eyogera ku muntu mpuuga basayiniza ekiwandiiko ekigoba mpuuga basayiniza ekiwandiiko ekigoba mpuuga sobola kusayinика kiwandiiko kigoba mpuuga sobola kubeera nga nze Nsereko Muhammad aye nentemako mpuuga nsamba omutwe bagambye ali yekka bakomishona bali bana lwaki mwogerako omu yekka lwaki bali abalala basatu bo teboogerwako bo tosobola kusayininga ku lwa mpuuga omu sayininga ku lw'abasatu bali abalala abatali bakyaliibo ekitali ekyo mutubuzaabuza mwenna muli babbi NUP yawandudde dda buli kyanyanja kifu kiri ku mazzi mwe just mutulotunuzi ku nyanja mwetegereze buli mulambo gw'ekyanja mugenda gula kungulu ku mazzi mugende mwetegereze yabawandudde dda bali bati atanaba kukitegeera miitingi y'ebyennyanja ebifu ebyawanduddwa okuva mu nnyanja gyebeta NUP eri Masaka nga biri mu gw'omukaaga gye bagenda okuŋŋaanira ennyanja bye yawandula olwo nga bafudde